Don't see me, come since I'm going to. Why, yeah, I'm going to see whenever I'm wounded. Pull up, poor China, which is my mind now, which you are. Go see. What am I calling? Nimuko sortinga, let me spare another. We are causing another son of fungus abyss. Nimuko take a take, go around Colentia. Kampuze makuru marabu omalu otwata soiti mfana balu sokera kwa toyina magezo kabi kabiti kabiti obada kola kimu kisenge cyangwa kicyo wego lenga mayiti omvuma kabiti omvuma no munange obada yagana kolele kigo kubusirwa boliko obada yagana kabiti nkoze kiwanga mikola ki nakugambe kola ki kabija ngene muzindukirize mukoleke mikoro siwa ngambye omukwate Je mikolo lwachiko comment sense yo nandi nyo Kabeje asura mtsenge changi Zamanye mucha chicho echo sita kabeje echo Oli musiru Omusiru afana ngaze Afana na kusingana kugu Toyina magezi totegera Naki solna kurena Kabiti kabiti bangambye nkole emirimo kabiti nkole emirimo niko kabiti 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 muri goita chikabiti mwana watu Gowe itachi Surait Okuve mitiyana Okuve mitiyana to manyi Tuva kalo ke kama Guno muri bukola kama simu yangu kabiti kabiti kale kubagame Simu yangu naija kalobere mna kale kale kwata mami Musa mukwati obosa mukwati hoza mukwati ah wasambi gere byange ngenze mami Musa jawa mukwati oje kabeja mukazi munene muwanvu mudugavu hozo kama fana gundi prime minister prime minister man yeah Moses Ali hoza mufana munu mwagufu munene kati goloza kabeja mwangu Oina muzi nukuza muzi nukiriza. Omanye chwa wamba dewa ngani muka teka teka. Ngamu inda ito wati. Musobe dene. Kumbu uza kabeja sura wa. Rashi nkubuza ngangaye kwata kabeja. Katima kujango kwata muzi. Nego ino sikiriza. Kukula video. Nesu chwa nga makano kachia kazize. Oli mkazi muafu mundu gavu. Goli ya uo. Oina maso ganta gatu te gere keka. Omanyira. Ni wafana ane kabite. Omanyira. Omanyira kumsonto. Omanyira. Wanao kwa zoringa atali ya meri. Gema nyago. Gema nyichi. Baga lafewe wajabali kwa kufuku. Wabla wandi kwa zabu. Nekati chukole kwa etuti. Nkumazi. Hati rachi na awi. Mpanisi. Kuchia chitu fumade nkwa nilidengo mananyabu. Nekati demitiana. Nina muku wata. Demitiana. Aha. Chomu kukukukukundi kukukundi. Kwa kutosoka mtoma nyira. Sida mitiana. Uyaga kola. Sida mitiana. Kata bwoda yoke na kola si. Gwe alo kudewe mitiana. Nanga sikutia. Nkuyimiriramo. Hera kolashi. Hera kolashi. Mami ono amanyira munzire mitiyana. Hakenda lwacho dayo. Ngalwacha dayo. Surayita dayo. Iyo bulishimo kuda mitiyana. Ngalwacha de mitiyana ono mwana surayita. Jangu wana tuwekane kane jangu tuwekane kane. Fasha mira kugundi kameza. Lwacho kwayongere no kulaga. Kabite lwacho kanyanya surayite. Irwa. Lwacho mukanya ko manche mademo kabe kula kuti wayingiza musinga za families. Lwacho kukanyanya. Ndoza. Wayingiza musinga za families. Ora che nagama muno aine embera aine bintu ebimulinya. Sagamba. Sagamba mami. Uno mwana mumanyi, uno mwana wamange. Tuava mu lubuta abana wadde bagamba jene ne mama we. Bagamba chovala ba embera jampisamu. Ampisangu mwana atarewa maka alenga yansanga alenga mukuru wange. Arenga nakusanga wara omali mukuru wogo. Kati swaiti baba ogenda gwegenda. Laba. Gina mchalo. Gwegenda. Gwegenda mchalo. Sagala kuma swaiti chakoze. Swaiti muri ba Luganda nate yakusanga ko kumpisa. Amanyo kuulira. Ochitegera kweyaga. Gweba munenya achiusa. Ochitegera. Ata swaiti singa ina muganda we ngali namu kumagezi mukuru we. Yandi bade talina bwati osanga. Kitata chikutte. Ochitegera. Yandi bade oba kale bakubade yakuze nviri. Oli bwa mulaa muita muyaye. Nesu right yasobola kukyusiza ddala nabe. Kuru bula mukwesula. Kusula. Yes. Lwacho muiso bubibo. Oba chakoza musironi. Namugambi ajja kukwata. Mukujja kukwata gwe. Musanze mitsenge changu. Omusironi. Mama, let me go for a short call. Short call, Jita. Nagambi ona ine mpeke zambiranga time yaze webe tusazimira. Ayogera yugambo nga bivavako, gwe webuza tegera bulungi, gwe mami, ugalega webe chicho achije kuchi. Era nacha chigamba. Olaba ageza kusawo mbira ti mungobe. Era nunda naleka, nataka bito okola chiwano, mbate ninoya kabeja ono musiru. Ananga ni mukwate. Nze nagambi mukwate, kati. Ananga sese sese. Ani ya mugambi ako. Nze namugambi badogeda kola chi. Wabado ya gara nkwato ofune. Mama gobado wewe tanozo bado ofunye abakukwata handiza muzi. Mama kanzi. So ntifanti ankwato ofune chi. Just nabade ya gara kumwana. Oludde ngatomizako.
Singa kukute. Nafuna utula mwanyoko. Obusiro obubali. Sister waze na gamba hika wejaru. Mbade saa mlagide chisenge. Obusiro obubali. Kati mlagirire. Mlagirire agende. No kati nulire. Mbade wanongo mtigati gamo mwewe. Taula sikazi gori. Oli chenzi nya. Embueno. Oli no kala buyitiri. Nawe. Mbukati chisenge. Chofora wala gide muganda wa mchisenge. Woo. Woo. Wana chika nagaba ne Musa. Woo. Nyele gama Musa. Waita muganda wa kwati le wano. Kame. Oh. Incest. Nze nsoro kubera mujja wensi yonna yonna nga sibadde mujjawo. Wantu ukawa nogwe. Nze natero kuboga. Sawa yonna kuwandula wali. Mpanda. Lwachi tompanda. Nsine ukulaba nebakuwela. Lwachi tompanda. Nze kugwela ngoli mwalo bagwe isi ya hili. Nebakubaba mwe Somali ya gwe. Enge ya kugano kuwamfu wagwe. Wandu wamfu ye kukono. Omutima mwe kujudes right mobiwa. Mobiwa. Omuntu nakulowooza ko nakuletea ekyengera kya muntu. Nakulowooza kwani? Gwe kennyini. Lwaki ondowooleza? Nsiba okaba wano. Nsiba nkaba ondabira wa? Ffenna tumanyi ekizibu kya Musa. Nti ki kizibu ki? Gwe sigo bingamba nze nze mimanyi Musa atajje wange. Kizibu ki? Olaba osala ebigambo. Akuleta desulaiti muno. Olaba omumwago kabiyite nakugamba nti Musa alina kizibu ki? Gwe kingamba. Kale ngenda kati mugamba. Nti ki? Buli pulani yamwe yonna ne sulaiti wo nalibye muteeseza. Mbi mugambe kabite bwosigala nze ngenda bwosigala nga sinze kabejja nange nja kumugamba omugamba ki nti go want to masulite mbwe bango ononyeza omwana ze kumwana nga tewali kiriwo so no to masulite omuvubuka omuto ajje muzaala omwana era badde wanongo muweweta nga kamera zo omwana yugalubidu zo yambala ezo kamera nga kamera zo zikulikodinga Hilo badano nga mweza, tayi najeza sulaiti, na sulaiti mwagalao, sulaiti mwagalao nga mwana anyoko. Na kusanga woku utuba sulaiti? Wansanga. Tupela wanubabili. Lopa, sikuli nako mzibuke ndo mugambe Musa. Kunze na wajia kufuna kwa ulidiza. Ato limuganzi nye wa Musa. Bana ya kuagala. Musa kuagala nyo. Olimuganzi. Bakuna ze chogiri. Nekatika nkubulirire ngo mwana wa nyoko. Mwana wa nyabani. Oyino mmwe wevu. Kuno kulabula. Wejje mmwe. Ogendo olasana oyogera wano oyogera wali oyogera ano oyogera wali. Nsababu sabi kino kikome kunze. Kwani? Ani goma ye. Kunze. Sikiwulira ke walala wonna. Nti ki? Ngoddamu okwogera bwotyo. Ani awoninga? Nze kuwoninga. Ngomponinga kuba mudakika 2 oba 3 nga nkyakula bakoona ngenda kukusumulula engumi ombulide ojulide osojiunyako eh nga babuga ndi yunyeko